byakoledwe ebigenda maso okukolebwa bikakasa bukakasa nti obwakabaka obwa tibuhabura obwakabaka obwa abeeyita abachwezi mu ggwanga Uganda bugenda kutuukirira era olaba buli busemberedde okutuukirira era tusobola tutya okubusimatuka. Singa tunaalowooza nti emirembe gifunibwa mu kuteesa, tinimuteesa n'omuntu. Emirembe oba dynasty tojja kugiraba. Singa tunaalowooza nti eddembe lifunibwa mu kulirwanirira, dynasty tojja kugiraba. Bibintu bimeka? Bibiri. Olwaleero twetaaga okufuna our freedom. Freedom is fought for. Freedom is never negotiated for. Era sebanko wantu wonna nti omuntu ali mu kunegotiatinga kufuna ddembe lye. Tekiriyo. Era nebitabo ebyafaayo, we have freedom fighters. Eddembe lyo lirwanirira.